kano enteka teka nga bwezongero kubanga zambulo kwetolola egwanga Uganda atisa kono kwetolola ensi muzikirize tugende maso nokubanga tuingira mu kibuga Teheran gwanga lya Iran mukwana gafatuliza amacha agonna ku olwa lero abasajja aba Iran bakedde kuwanika satellite. Hey, kwata mcha wakati ya muhango mukanaga fatuliza amale gonge dokubanga tambula gonge dokubanga lagante gwanga eria Irani bakedde okubanga bwanika satellite ya mutawana mukasera kano ngobunkenke bugenda maso nokubanga weyongera wakati we gwanga eria Iran sakone gwanga eria Israeli abasajja ba Iran batabani ba Ayatollah Ali Khamenei okuva mu kibuga kimanyikiddwa nga Teheran mukwano gafatuliza basazeewo ne bagandika tugende maso n'okubanga fetuwanika satellite ensegende maso n'okubanga etutegeera agamba tyafayiro okuva e Bushenyi balinnya okubanga otuliza agenti sebo kwendi nkuliriza kuvalayo okuva e Kahai ya Bushenyi gye tusinziira okubanga tuliza nkubuusaako bwana Fayira abali ebonna batule bagentu baagala nnyo mukwano gafatuliza Iran inge yambi wako egwanga elia Russia. Baso wadu kubanga wawanika satellite mubanga. Elabu weba tune negende la dala muobiti. Muobiti. Iran e Russia wade ewanika satellite ezayo. Bwetu negenda masu no kubanga ewanikira ko. Negenda masu no kubanga ewanikira kese gwanga ya Iran. Emunde gende masu no kubanga esika mido isika kano. Satellite zino sisi ekintu ekiri awo nti za bulijjo satellite zikola ku bintu ebyenjawulo satellite ekola mu nsonga z'ebyentalo satellite zikola mu bintu ebitali bimu na bimu mu kupima weather mu kumanya embeera y'obudde mu mawulire ag'ekikesi sako n'ebintu ebirala ebitali bimu na bimu kakati ekitongole kya Russia nga kigenda mu maaso n'okubanga ekitongole kimanyikiddwa nga Roscosmos Space Agency kisobodde okubanga kitegeeza nti satellite eno olwaki bagiwanise n'eggwanga erya Iran tukekakwate akanene akagenda maaso wakati w'amawanga gano gombi eggwanga erya Iran saako n'eggwanga erya bannaffe bali aba Russia era okusinziira ku kisongereza ekimanyikiddwa nga Soyuz 2.1 spacecraft kye kisobodde okubanga kigisitula okuva mu kitundu ekimanyikiddwa nga Vostochny Akostodrom gye bagenze maaso n'okubanga balonkingira mukwano gafatuliriza enteekateeka eno era bwe kino ne kigikwata bwe kityo mpaka mu bwengula era nga mukwano gafatuliriza kigenze maaso n'okubanga kitwala kyenkana eddakiika 9 zokka n'egenda mu bwengula Ayatollah Ali Khamenei ne basajja be ne bagenda maaso n'okubanga bawagane baga nti aha kakati ekigendererwa kyaffe ku muyudaaya kinaatuukirira kigendererwa kyaffe ku muyudaaya kinaatuukirira era okusensira ku kitongole kimanyikiddwa nga Roscosmos Agency ekisobodde okubanga kitegeeza nti abarussia bo basobodde okubanga wanika satellite bbiri nga ku zino kuliko emanyikiddwa nga Ronifera M satellite era ng'eno omulimu gwayo omukulu kuketa mbeera ya budde saako n'okutunuulira ensi nga bw'etambula nti wabula basobodde okubanga batwalirako obu satellite obulala obutonotono obuli eyo 53 Iran ku zino ebadde eyinako bbiri era nazo zisobodde okubanga zigenda butereevu mu bwengula wabula ng'ate zironkingiddwa okusinsira munda mu ggwanga erya Russia ku busatellite buno obutono 53 kwe kubaddeko ez'abasajja aba Iran ebbiri ng'ezimu kwezo emanyikiddwa nga Kosal Akosal n'endala emanyikiddwa nga Hudu emanyikiddwa nga Hodwood nga nayo abasajja aba Iran basobodde okubanga bagiwanika era ne bagenda maaso n'okubanga bategeeza nti egenda kuba ebayambako guno gwe mulundi gwayo gwe mulundi ogusookedde ddala okuwanikibwayo gwe mulundi ogusookedde ddala gwa satellite okuva munda mu ggwanga erya Iran okuwanikibwa mu bwengula naye nga za nga zirimu olwa private olunene nene kubanga satellite emanyikiddwa nga Koswa ekolebwa company emanyikiddwa nga Omidifaza company
Ili atandi kukubange jidizaini inga mwaka kwa nkumi bidi kumina muenda. Bino bisodo kubanga bifunumizi buwa mkutu ugwa maulide. Okuwa munda mugwanga ili ya Irani. Weba tuweba sobode okubanga bategeza. Ilaba genze masu no kubanga baka kasa. Basu vila egenda kumana mbwengula emyaka esatu. Wabala atajine wayo emanyiki duanga Hollywood. Egenda kumala emyaka ena. Okusinzira ku mikutu egya mawulire egisobodde okubanga gifulumya information eno okuva munda mu ggwanga erya Iran. Mu mwaka gw'enkumi ya makumi abiri mu ebiri, ekizungirizo okuva munda mu ggwanga erya Russia kyasobola okubanga kironkinga. Kyasobola okubanga kironkinga ezimu ku satellite okuva munda mu ggwanga erya Iran. Nada satellite emanyikiddwa nga Kiyam. Era eno, kampani yaba Russia yagenda maso n'okubanga egikola. Ne, yajukola okusinzira ku order z'eggwanga erya Irani. Echenja ule chiri kwene tere duayo. Ntikapa na okuva munda mugwanga erya Irani ya jukoze. Chukate chizungirizi cha Russia. Nishibanga checha jitade mu orbit. Yajenja ule eriwondo uza. Obo genda maso no kubanga onfuna. Kakati, ebisera ebyo mu Januari muno mujukira. Nto musajwa mu Russia agenda maso no kubanga. Ateka yu satellite endala emanyikiddwa nga Paz 1 era naye ngaagitera yo musajja omuyiran. Paz 1 omulimu gwayo mukuru gwali gwakola research okutunuulira enkula y'amawanga agogonna ageetolodde ebitundu ebyo. Kakati olw'ensonga nti abasajja abayirani n'abasajja abayisirayiri bali mu nsonga zaabwe ez'ebyentalo wana batandise okubanga babitebeka munda mu ggwanga lya Isirayiri. Nibaga ntutunulira obutunulizo omusajja ya manyiki duanga. Omusajja omuirani. Chagenda maso n'okubanga launchinga satellite gwe n'otuula butuuzi. Ete kukubanga anteka teka ye kakata atandise okubanga akete ebyokulwanyisa ebyaffe wano. Atandise okubanga aketa ebyokulwanyisa wano. Jukira mukaseera kano entale ziri modern. Zisinga nnyo kubanga ziwanira ku kye tuyita satellite. Era abasajja bongedde okubanga bateekawo embeera. Mukaseera kano ey'okweraliikirira n'okwebuuza ku ki ekigenda okubanga kiddako. Irani ne Russia baze bakwatagana mu bintu ebyenjawulo. Era nga ku mulundi guno njagala okutegeeza nti eggwanga erya Irani lize ruweleza drone egwanga erya Russia era zino baze bazukozesa nyo mu lutalo egwanga erya Ukraine. Drone ezimanyikiddwa nga kamikaze muze muziraba mwabali mu kitangaaza the binoculars sako na mwabali na flash drone ezo mwaziraba kubana zibateerako. So ezo drone ziza ziva munda mu ggwanga erya Iran nga zeesoga ekibuga Moscow ekyeggwanga erya Russia. Kati ne mukaseera kano ndoosa nayo mu Russia agenda naffe katugende mu maaso n'okubanga tukuddiza mu mbeera obwetyo. Kati era mukaseera kano amawanga gano gombi mukwano gafatuliza gapulaninga okugenda mu maaso n'okubanga bakolagana bombi mu mbeera ez'enjawulo saako ne mu bintu ebitali bimu na bimu. Mukwano gaffe atuliriza agoberera ate saako naawe agenda maso n'okubanga oteekako mu nteekateeka eza program ekitangaaza the binoculars. Omusajja omurussia n'omuiran enkwatagana yaabwe ezeeyeeyongera nga mu kaseera kano n'ezimu ku air defense system ezikozesebwa eggwanga erya Iran zize zivaayo kompolampola nga balaga the air defense system ekike kya S-300 enkola ey'omu Iran gyeri egenda ddala maso n'okubanga ekozesebwa ddala mu kibuga ekimanyikiddwa nga te Iran. So kino kyongedde okubanga kiraga nti enkwatagana yaabwe naddala mu kaseera kano ekyayongera okubanga ekwata wansi ne waggulu. Amawulire agaasobola okubanga gafuluma emabega galaga nti omukulembeze w'eggwanga erya Iran omupya amanyikiddwa nga Mawusudi Pezikian bwe yakyalako mu kibuga ekimanyikiddwa nga Mosiko n'asinkana omukulu amanyikiddwa nga Putin nti bagenda maso n'okubanga bakola endagaano emanyikiddwa nga Comprehensive Strategic Partnership era nga baagisayininga bombi Putin n'agisaako omukono saako ne pulezidenti w'eggwanga erya Iran amanyikiddwa nga Mawusudi Pezikian n'agenda maso n'okubanga naye ateekako omukono nga bano bakkiriza nti bagende maso n'okubanga bakwatagana mu nsonga ez'ebyokwerinda saako n'ebintu ebitali bimu na bimu.
Enteka teka zona ezobu engula. Zisi ingila dalo kubanga ziko sewe chitongo lechile chiruanyi. Echema ikiduanga Elite Revolutionary Guard Corps. Iranga banu. Mebase wakura kunsonga. Ezebio kweri nda. Kunsonga za satellite. Sakone bintu ebirala. Ebitali bimu na bimu mukana gafatuliza. Iramu kasera kane guanga. Iria irani. Basi odo kubanga vategeza ntika kati. Ketuwa tuka akagiri ketumase. Okubanga. Tulonchinga satellite za fe. Ketumase okubanga tulonchinga satellite za fe. Mugenda kuba mututegeera. Hey. Amauli ragagenda masu nokubanga gatambulira mundeyo. Mugenda kuba mututegeera. Nena kutegeza nti satellite zuko sewa mumbera mpitirivu. Ensonga ya GPS okosa satellite. Munsonga zo ezempuliziganya. Munsongeza embera yobudde weather forecasting muba mwetaga satellite kati binabyo na Iran ebadde ebulamu nyo kati kumulundu binode ne bategeza gatika kati butu akagereke tusobodde okubanga tulonchinga satellite za fe kino kigenda kuba kituyamba amasimu gimulaba ama TV television zese mulaba zigenda maso nokubanga zikosusa kibaita satellite kubanga baina che tuita backbone baina che tuita backbone of cable network kakati eyo enkola eya satellite zino ze syndica signals okuva ku che tuita central station e generating a programming ne basindika ku TV zino ze muina mu mayumba gamwe ebe biwanvu somodamba mu byama ulire kwetu watu somama ulire eyo somodamba kakati ebyo kwelinda ebya mataka ebigwate biraze simanye bugage ebyo mutaka ebyo byonna muba muina okubanga mukosa satellite okubitunulira ate saako nokumanya emukwe ebyo babigenda maso nokubanga bibitambulira mukakati mukaseera kano jirana esobodde okubanga etegeeza ntumaze okubanga tulonchinga satellite eno namutayika nga basobodde okubanga bekukuma oba basobodde okubanga bekwata ku basajja barasha nibagante nga mwambuko okugenda mu bwengula nafe mugende maso nokubanga mutwambusizako tusobola okubanga tambula fembi namwe ensonga zitambulire ddala obulungi obwenkanidde awo ampuliriza saako naawe agoberera enteekateeka eza program ekitangaasa the binoculars omukulu amaike dwanga honalebo kato Isaaca wabale nyo okubanga otuliza again so mahago kwetuluwa na mkulirizo kufibu haruwa kwetutadeko tugo berede nteka teka mwabali nyoku banga kwemuli era mwabali nyoku banga mtuliza habali yabi haruwe batula bido bagambe ti tubagada nyo atena habali mumbala la sito nutho wagen tubabuza konyo mwabali nyoku banga kwemuli era mwabali kutambula na fe akasera kona mwabali kutambula na fe akasera kona nteka teka weto weli weto wegenda maso noku banga etambula mumbela zona ezigenda maso n'okubanga ziku ata wansi ni wagolu rutaru wa gwanga ilia Russia sakone gwanga ilia Ukraine enaku mwenda chinana munya buchanga